Omwezo gwedde ogwokuna ng'ennaku z'omwezi 14 omulamuzi Victoria Nakintu Katamba Nkwanga yasingisa omusamize Moses Makumbi ne munne Dennis Kabuye omusango gw'okusaddaako omwana Pasi Mirembe eyattibwa mu bukambwe mu mwaka gwa 2017 oluvannyuma lw'okumusaddaaka. Makumbi Moses, the accused persons of the offense of murder. Kati bazadde b'omwana Pasi Mirembe bategese okusaba okwebaza nga kuno kukulembeddwamu omusumba Florence Tendo ow'ekkanisa ya Kayuji Miracle Worship Center nga yebazizza Katonda olw'abazadde n'abatuuze olw'okuwangula omusango guno. Omukolo guno gwetabyeko abantu ab'enjawulo naddala abatuuze ab'ekitundu kino nga kw'ossa abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Aboogezi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omumyuka wa RDC wa Bukomansimbi Ssaalongo Parks Fred Kalema batenderezza nnyo omulamuzi Victoria Nakintu olw'okusala omusango guno n'obwenkanya. Atunda kutambula mu musango, tewali ssente nemu gye yawa mu kkooti, naye ssente z'atambudde atambudde ebbanga ddene, atunze ente ze zonna. So njagala kubasaba nti emisango gino tegyali ludoonyo. Ssaalongo Parks Kalema asiimye Pulezidenti Museveni ne gavumenti ye okuleeta amateeka agakangavvula abantu abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka n'agamba nti ekitundu kino kyakufuna ku bwerero olw'ensala y'omusango ogwasalibwa. Nakusaba ne kkooti of appeal, kkooti eddako ejulirwamu okulaba nti naye bwebanaaba bajulidde, tusabe era ne kkooti eyo abalamuzi abasatu. Abalala okuli omubaka omukyala owa Masaka John Namutawe basanyukidde ensala y'omulamuzi nti ejjayo ekifaananyi nti enguzi esaana okulwanyisibwa mu ggwanga okusomesa n'abaavu okufuna obwenkanya. Ndaba ng'abalamuzi enguzi ebalidde nnyo, okwagalanya ebyensibuko z'eki kubalidde nnyo, kuba tulabye bangi nnyo abalamuzi abatuuka mu biseera ebyo eby'okusala emisango ne beebuzaabuza. Omubaka era asabye abakulembeze mu byalo okumanya n'okuwandiika basawo b'ekinnansi n'okumanya bye bakola obanga bisaanidde. Kyamaani w'ekyalo kino, ogwo nno gwe mulimu ogusookebwako gw'osooka okukola ki? Okuba ng'ovunaanyizibwa. Twetaaga okuwandiika abasawo Abaganda abali ku kyalo kino. Mu kwogera kwabwe bazadde b'omwana Pasi Mirembe okuli Moses Kalangwa ne maama we Immaculate Nakato basiimye abantu bonna ababayambako okufuna obwenkanya mu musango gwabwe. Bagasseeko ne beebaza ekitongole ekiramuzi obwenkanya obwayolesebwa ku musango gwabwe ne bategeeza nti amaziga ge bakabye ebbanga lyonna gaweddewo era omukolo guno gubadde gwa ssanyu n'okwebaza Katonda. Abantu abayimirira okutuweera obujuluzi ku buli muntu kyeyawulira n'awulira nga kimukutteko kyeyalaba n'atukulembera ne tusobola okutambuza omusango guno. Omulamuzi Victoria Katamba, mwebaza nga nze nga wa famire ya Kalangwa Moses. Gavumenti ebanga ewa omusaala Nakintu emwongere. Osaanidde amatende gwe Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Yakobo ne Isaaka. Kinajjukirwa omulamuzi Nakintu Victoria Katamba Nkwanga yasingisa omusango omusamize Moses Makumbi ne munne Dennis Kabuye ogw'okusaddaako omwana Pasi Mirembe yaliwo emyaka 3 era nga bano yabasindika mu nkomyo bamaleyo obulamu bwabwe basigazza ku nsi.